Omukolo gw'okukuza olunaku lw'obutonde bw'ensi mu Bwakabaka bwa Buganda guyindidde ku kisaawe ky'Emugayisiza Mawogola nga gwetabiddwako omukubiriza w'olukiiko lwa Buganda Oweekitiibwa Patrick Lwagamugumbule nga yakiikiridde Katikkiro era baminisita ba Ssaabasajja Kabaka abakulembeze mu gavumenti ey'awakati nabo bagwetabyeko. Omukolo guno gutambulidde ku mulamwa ogugamba nti ku lwa Buganda ennyonjo tukomye obulabe obuva mu pulasitiiki eri obutonde. Katikkiro Charles Peter Mayiga mu bubaka bwe bw'atisse omukubiriza w'olukiiko lwa Buganda Oweekitiibwa Patrick Lwagamugumbule akubiriza abantu okukuuma n'okutaasa obutonde bw'ensi. Olwaleero ffenna twefumiitirize ku buvunaanyizibwa bwe tulina obw'okukuuma ensi yaffe kubanga tetulinaayo waffe walala era ensi eno bwe tuwangaalira. Teri wantu walungi nga wammwe era tewali muntu wayinza kweyagalira okusinga ewaabwe. Mu ngeri y'emu asabye abantu okukomya okumansamansa kasasiro naddala obuveera ne pulasitiiki nga kw'otadde okwawula kasasiro avunda kw'oyo atavunda. Kunnyikiza enkola ez'enjawulo okwawula kasasiro n'okumutereka mu nkola ezisobozesa okumufunamu emiganyulo n'okumanyisa abantu obulabe obuva mu pulasitiika. Minisita avunaanyizibwa ku bulungi bwa nsi, obutonde bw'ensi, amazzi n'ekikula ky'abantu mu Buganda Oweekitiibwa Hajat Mariam Mayanja Nkalubo alaze okutya olw'abantu abeefunyiridde okusanyawo obutonde bw'ensi. Bwe tutakuuma obutonde bwa nsi tetujja kukulaakulanya nsi yaffe eno. Tunagikulaakulanya tutya? Abantu banalimawo emmwanyi, banalimawo ebitooke ng'ettaka lyonoonese, ng'entobazi tuzimazeewo, ng'emigga tugimazeewo. Ono era asabye gavumenti okugunjawo enkola n'okusalira amagezi obucupa n'obuveera okusinga abantu okubyokya. Etuteerewo embeera wa natural resources, embeera abantu bakole batya obuveera n'obucupa kubanga okubwokya era bwongera obulabe mu mpewo gye tussa. So embeera erina okubeerawo, gavumenti erina okussaawo enkola ey'okukwata ku kasasiro ku kaveera kano n'akacupa. Bwebanga nsi yakyeya n'okulizaayo obutonde bw'ensi kitegeeza nti oteeka eddoboozi ddene eri abantu baffe bannamawogola nti balina okusimba emiti, tebalina gitema. Omwami wa Kabaka atwala essaza ly'e Mawokota Muteesa Kankaka John yeebazizza Masomogi olw'okusiima olunaku lw'obutonde bw'ensi lukuzibwe mu ssaza lino ko n'obuyambi obulala bw'azaabawa. Singa ab'e Mawogola yatuwa ekirabo ekya tractor, tuli basanyufu nnyo. Ate ku mulundi guno ate n'atukola bulungi nnyo naga nti n'omukolo ogwo gugende gutegekebwe Mawogola. Naye ate bannaffe bannantagambwako be basinze okusenga mu ntobazi, basinze okutema ebibira, buli wali akataka konna konna wali emiti emirungi batema miteme. Abakulembeze b'essembabula ab'enjawulo bategeezezza nti kino kye kiseera amateeka agakwasisa obutonde bw'ensi okwongera okumyumyulwa. Era ndowooza kabonero akagenda okutambuza omwaka mulamba nga tulaba nga twogera ku nsonga z'obutonde bw'ensi. Okukozesa engeri z'amasannyalaze agatalina bulabe eri obutonde. Naye bwe twayingira muno nayita RDC nyempita bonna bekikwatako niŋŋamba kino kikafuuwe. Tutuule mu district council tusabe obwakabaka bwa Buganda bwe tuba twagala okukozesa ettaka lya Buganda tubasabe batuweereze nga central government wekolagana ne Buganda. Kubanga nze nakiraba nkalubunzaani okuwamba ebintu bya Ssaabasajja Kabaka. Richard Mwanje ne Betty Namawanda, BBS Terefayina agesigika.